Omwaka gwa 1953 Queen Elizabeth omugenzi bwatyo lwasokola bikira ku nsimbi za Bungereza mu mwaka gwa 1953. Era ng'ebiseera byalabikira ku kinusu oba z'oyinza oyita Queen, ekifaananyi kye kyalabikira ku kinusu. Era nga mwaka gwa 1956 bwetyo banka enkulu eya Bungereza bwekakasa nti ekifaananyi kya Queen wa Bungereza kyali kigenda kulabikira ku ssente z'empapula ezikozesebwa mu Bungereza gy'oyinza oyita ensimbi ya pound. Mu mwaka gwa 1960 okutuusa mwaka gwa 1961 ekifaananyi kya Queen wa Bungereza kisooka kulabikirako ku pound emu ey'empapula. Era nga omwaka gwa 1961 bwekityo ekifaananyi kya Queen kyalabikira ku pound 5 wamu ne pound 10 ez'empapula ze njogerako. Era nga mwaka gwa 1963 ne 1964 ekifaananyi kya Queen kyalabikira ku pound 10 ne pound 5. Omwaka gwa 1967 tuddamu era okulaba ekifaananyi kya Queen nga kyeyongera okulabikira ku ssente ezaali zifulumizibwa. Omwaka gwa 1970 ekifaananyi kya Queen ekirala kiddamu okubibwa era kiteekebwa ku nsimbi omwali pound emu, pound 5, pound 10, pound 2 ne pound 5. Era nga tweyongerayo bwe tuyira mu mwaka gwa 1971 ekifaananyi kya Queen ekirala kiddamu kiteekebwa ku pound emu, 5 wamu ne pound endala. Tuddamu era okulaba mwaka gwa 1990 baddamu bafulumya ssente endala nga tulaba ekifaananyi kya Queen wa Bungereza ku nsimbi ya pound era ezaali zikubiddwa ebiseera ebyo. Tuzze tulaba myaka egize gyeyongera era ensimbi ezisembyeyo fulumizibwa eza pound zafuluma 2016 era nga tulaba ekifaananyi kya Queen nga kiri ku ssente zonna eziri ku pound ya Bungereza ekozesebwa. Gwe omuwuliriza afu omulabi waffe ku mukutu gwa Sharp Shots atamanyi pound ze ssente ezikyasinze obukadde ku nsi kuno eno zaakamala emyaka egisukka mu 10 era nga zikwata kyakuna mu ssente ezisinga okukozesebwa mu nsi yonna. Ssente ezisinga okukozesebwa mu nsi yonna mulimu dola, kuddako euro ne kuddako Japanese yen era nga pound ekwata kyakuna. Bwatyo Queen wa Bungereza arabikira ku ssente z'empapula era ng'obungi bwazo ziri obuwumbi 4 mu bukadde 7 era ng'empapula zino ez'obuwumbi 4 mu bukadde 7 zibalirirwamu obuwumbi 8 mu 2 obwa pound era ng'arabikira ku binusu ebibalirirwamu obuwumbi 2 mu 9. Era ng'oluvannyuma lwa Elizabeth Alexandria Mary okuva mu bulamu bw'ensi eno buli kimu kigenda kukyuka. Era ng'ebimu ku bintu ebigenda okukyuka mwe muli ssente za Bungereza. Pound egenda kukyusibwa bwatyo mutabani we alinnye oba afuuse kabaka wa Bungereza oba afuuse kabaka wa United Kingdom Charles ow'okusatu agenda kuteekebwa ku ssente za Bungereza era nga bategeezezza jjukira balangiridde nti kigenda kutwala ennaku 10 nga bakungubagira n'abakyala ono. Agenda zikibwa wiiki ejja ku bbalaza lw'ezo yita olunaku lwa Mande era ng'oluvannyuma bajja tujja tegeezebwa kigenda kutwala bbanga ki okubeera nga ssente empya ezigenda ofulumizibwa ezijolabikirako ekifaananyi kya Charles kino atwala bbanga ki. Kiteeberezebwa nti kino kiyinza otwala wakati w'emyaka 2 wamu ne mu nsi endala zinakunyonnyodde eziyina ssente zaazo nga kulabikirako Queen Elizabeth omuli Canada, New Zealand ne Australia wamu n'ensi endala nazo zijja kulaba engeri zinakyusaamu ssente zaazo basobole obeera nga bafulumya ssente endala era nga ziriko ekifaananyi kya
kabaka omupya goyinzo yita King Charles owokusatu. Gwatamanyi bwatyo tata wa nabakyala King George owokutaano, ekifaananyi kye we kyali kikyali ku nnusu za ssente za Bungereza kyatunulanga ku left. Bwatyo muwala we Elizabeth Alexandria Mary we yafuuka nabakyala, ekifaananyi kye kyatunula ku right. Ekitegeeza mutabani wa Queen Elizabeth Charles owokusatu wanabeera ateereddwa ku ssente za coin, ekifaananyi kye kigenda tunula ku left. Jajjaawe King George owokutaano gye yatunulanga. Ate omulangira alindiridde engoma ng'oyinza oyita Prince William oba Prince of Wales William walibeera naye ng'ali akasere kalibeera katuuse ng'afuse kabaka ng'atiriddwa ku nnusu za ssente za Bungereza, ekifaananyi kye kitunula ku right jajjaawe Queen Elizabeth gy'atunula. Simanyi oba abawuliriza baffe abalabi baffe abali ku mukutu gwa Sharp Shots muntegedde bulungi awo. Mbategeezezza nti King George ekifaananyi kye we yali ng'akyali ku nnusu za Bungereza z'oyinza oyita coin kyatunulanga ku left. Elizabeth muwalawe we yafuuka nabakyala ng'ateereddwa ku ssente zino, ekifaananyi kye kyatunula ku right. Ekitegeeza mutabani wa Elizabeth ekifaananyi kye kigenda tunula ku left. Mwebale kuwuliriza, mwebale kwekumira ku mukutu gwaffe guno gwa Sharp Shots, era tukyajja n'ebinyuma bingi. Mwebale ku likinga, mwebale commentinga, mwebale ku sharinga, mwebale kunyongera amaanyi. Mukama Katonda abawe omukisa, akumata ku mirampira.